والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى والبينات محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمبزا الله وكتيبوا تودو برامونا مكسا وكما وكم بيو عتيرا نكرو تيمبي روا سلام تيفي بنانجي أبرابي بفابرونجي ينو يماندي كمتشا ورفنيما Uwokuba nti tumaliriza ukulie chencha nafu wetu tukira okubera nti tubawa message eyoru naku olwaleero mu program Olutindo amaka bwe buddukiro bwaffe amaka kyekifo buli muntu yenna jadda bw'otambula mu nsi oba bikubye oba biganye oba biyiseemu ng'ofunye enkomerero ya byonna oba olina kuddaka Abantu bangi batunakuwaza bambi tubasabira Allah abawe abagerere ekisinga obulungi obayitako ku makubo abamu nga bebase ku mbalaza nga abalala batudde ku bifuji nga bawuniikiridde ebyamakubo ebifuji byamakubo nga bawuniikiridde ng'olabira ddala bali mu nnaku y'amaanyi abantu bwe batyo ebiseera ebisinga abatalina jadda gye bayiteeka amaka kintu kikulu nnyo. Muganda wange andaba nga Allah akyakwazisa akasente nga Allah akuwadde obusobozi bwonna obusobola okuzimba ruumu emu oba bbiri oba ennyumba erabika obulungi nga Allah akuwadde sente weerekereze waakiri sente ziggweewo osigale ng'onoonya mmere naye ng'olina gy'oyita awaka gy'odda ne banno gye bakusanga n'ofuna ekitiibwa ekyo ago nno g'emaka amaka gabe bikibeera gubeera muzimbo ogulimu omukyala Allah bw'aba akusaasidde nga mulimu n'abaana oba omwana olwo nno obulamu bwo buba bwongedde okujjula olw'obukulu bw'amaka ago y'ensonga lwaki Salaamu TV ku mande ku makya kuno tugasimbako nnyo essira okulaba nga Allah subhanahu wa ta'ala atutereereza amaka emirundi egisinga amaka bwe gatereera society eterera amaka bwe gwonooneka ne society oba abantu mujitama abantu bemulaba abali mu nsi era boonooneka batabanguka amaka y'ensibuko y'empisa zonna ezikola mu nsi yaffe buli by'olaba abantu bye beeyisaamu mu kibuga ne mu bibuga abali e Kampala abali e Masaka abali e Mbarara abali ejjinja abali eggulu yonna mu bibuga n'obutawuni abantu b'olaba bwe beeyisa ebyo nno bye bifaananyi ebiri eka naye eka bwe waba walungi n'eno yonna waba walungi obubbi bwe buyitirira mu makubo omanya nti eka tewateredde awaka ye ffulumiro ly'ekkolero ly'ebitonde bya Allah ery'empisa ezikola mu bantu Nolecho, fena tufeyo nnyo okulaba ntufuna amaka. Allah baba atuwadde amaka, tusigaze omulimo. Ogw'okulaba nti amaka gano tugakuuma. Mu nkuuma esinga okubeera ennungi, eyeeyagaza, esanyusa. Abantu ne baba nga bafuna ebyokulya, nga bafuna ebyokunywa, nga bambala bulungi, nga basula bulungi. Era nga bafuna ebigambo ebyokubuulirirwa n'okusomesebwa ebirungi. Yesuwa rachi ba ino kuwela kusalamu TV bulijo. Okufuna ebigambo bino. Bisoboro bagasa. Okuvira ddalanga bato. Kubango kusoma. Kuvira ddalanga wakazalibwa. Okutuusa Allah lwa kuyingiza mwana adani. Ngufude ne bakuziika. Omuntu asigala asoma. Neno mubukuru. Bahaji ne bahajati. Buli omu mu kitiiche. Asigala asoma. Atula kusalamu TV. N'abaako byayiga. Abantu bwe babanga bali bulungi mu maka. Era nga bafuna ebigambo ebirungi balina okufuna bafuna okubuulirirwa n'okulabulwa n'okuwabulwa olwo nno bafuluma
okuva maka gamwe, okuva mu nyumba, okuva mayumba gamwe. Ne bagenda mu society ku mirimo gyabwe kola ne mu butale gye bawangalira nga bafulumye n'empisa, nga baliko edduwa, balina empisa, bafunye okusomesebwa n'okubuulirirwa omuntu bwe yeeyisa. Oyo nno kiba kizibu okubba, oyo nno kiba kizibu okuvuma, oyo nno kiba kizibu okujerega, oyo nno kiba kizibu okukakkanya banne, kubanga afunye empisa ezo zaalina okufuna. Eka najeno awali abantu abangi ngalina entande musibiriddwa enywevu eregendo muyamba n'okuyamba abantu abalala naba wa mirembe yeye nnyini ere mirembe nejimulabikako nejimulabikamu okuviira ddala munda muye ate n'eri banne abantu abalala bawangala nabo era ne bamuganyulwamu nga bamufunamu emirembe. Abalabi baffe abalungi, programu Olutindo, Amaka, Ebigambo, Bimenya, Amaka gaffe. Ebigambo ebibi, Bimenya, Amaka gaffe. Gwe mulamwa gwaffe olwaleero. Omulabi waffe, omwami n'omukyala ndaba. Lowooza amulabe naawe. Ebigambo ebibi ddala, Bimenya, Amaka. Ebintu ne bimenya amaka gaffe bingi ddala. Bingi nnyo buli muntu alina engeri gy'abitunuulira. Ne wabaawo n'ebintu nga birabika bitono, nga si binene nnyo, bitonotono, naye nga obulabe bwabyo eri amaka gaffe nga bunene. Tuzze olwaleero era nzize nnyongere okubalabula n'okubabuulirira n'okubalaga wa awasibuka obuzibu mu maka gaffe. Ekimu ku kyembalaga ekivaako obuzibu mu maka gaffe by'ebigambo ebibi. Ebigambo ebibi bisobola okumenya amaka. Omwami n'ayawukana ne mukyala we, n'omukyala n'ayawukana n'omwami we. Bwe baba nga tebaawukanye, ebigambo bino ebibi bisobola okusajjula, bisobola okusajjula embeera ey'obutakkaanya ebeera wakati w'abafumbo. Osanga nga bafumbo bafunye obutakkaanya naye olw'ebigambo ebibi ebiva ku sayidi emu oba endala biyinza okuva mu mwami nga bigenda eri omukyala oba okuva mu mukyala ng'abyolekeza omwami we. Ebigambo bino ebibi ebitawooma ebitanyumira matu bireeta olwatika olubadde luzze wakati wammwe Allah baba sasidde ne mutaawukana ne lugaziira ddala. Naye nga lugaziwa lwa kigambo kimu, mwami gwe kye wagambye mukyala wo. Ebigambo ng'ebigambo ebirungi bwe birongoosa amaka era ne bigatereeza era ffenna bitusanyusa. Oboolyawo ke kanyiriro ke tubeera nako. Bigambo birungi ebitugambibwa bannaffe eby'okubuulirira, ebigambo eby'okugumya, eby'okutegeera, kubanga mu bigambo mwe tutegeerera nti bannaffe batwagala era bafaayo. Muno nakuweereza ka message n'okasoma n'otegeera mu butuufu nti munnanga anjagala era afaayo n'oyongera okugumira ku bigambo ebyo. Ebigambo bikulu nnyo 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 mu bulamu bwaffe nga bwe tuzze tubiraba era nga bwe mubimanyi, nga bwe bizimba amaka, nga bitugumya n'okutuwa essuubi n'ekyennyume kyabyo kituufu nti ebigambo bwe biba bibi nga tebiwooma, nga tebisanyusa, bimalamu amaanyi nabyo bimenya amaka ne bitta omukwano naddala mu bafumbo, omwami n'omukyala, abaana ne bazadde baabwe. N'olwekyo tulina okubeera abeegendereza ku bigambo ki bye twogera. Ky'ova olaba nabbi waffe Muhammadun sallallahu alaihi wasallama yayogera ebintu bingi ebikulu ng'atulabula ku bye bayita ebigambo. Ebigambo bye njogerako soogera ku lugambo. Olugambo kintu kirala n'ebigambo bye njogerako kirala. Olugambo luva ku muntu mulala ng'ajja kubuulira ku munno, mukyala we ali bw'ati oba bala ali bw'ati, bwebiti bwebiti. Olulwe lugambo buli kawulidde ku muntu najja n'akakunyumiza, gundi mulogo, gundi mubbi, gundi yakoze kino. Olugambo olwo omuntu okuba nti asaasaanya ebigambo
ebikwata kuba ebintu ebikwata ku bantu banne ngabibuulira abantu abalala bulikawulidde ngakaleta nakoogera mu bantu abalala oba nakabuulira omuntu omulala oyo aba wa lugambo. Naye ebigambo byenjogerako bigambo biva mu kamwako gw'omwami oba gw'omukyala andaba ng'obyolekeza mukyala wo, si kugamba nti wabiwulidde nedda, wabula biviira ddala mu kifuba kyo n'obyatula ku lulimi lwo ng'obigamba mukyala wo. Ebigambo ebyo bisobola okuba nga bibi, bisobola okuba nga birungi. Twogera ku bigambo ebibi ebitasanyusa. Ebigambo ebitasanyusa bingi, naye bigwa mu ttuluba eri ebigambo ebitazaamu maanyi. Womanyira nti bigambo bibi, ebigambo bino tebizaamu maanyi. Tebizaamu maanyi, binafuya bunafuya. Omuntu n'anafuwa, omuntu n'anyiiga, bimukozza. Ebigambo bino tebiwooma kuwulira kubanga bibaamu okuvuma. Bibaamu okuvuma, bibaamu okujerega, bibaamu okukakkanya. Omuntu yenna mwami oba mukyala okukozesa ebigambo bino kiba kikyamu kubanga kimenya omutima. Ekimu ku bintu ebisinga okumenya emitima gy'abafumbo bigambo ebiva ku mwami mu kamwa k'omwami n'ebifuluma mu lulimi lw'omukyala biba bigambo. N'olwekyo bwe tuba nga tunaafuga, tunaakulembera, nga tunaakuuma ekitiibwa ky'amaka gaffe gabenga gatambula bulungi mu bufumbo ne mu kwawukana, kubanga eddiini yateekateeka obulamu bwaffe nti tuyina okubeera abafumbo mu bulungi. Ate era ne bwe tuba nga tusazeewo okuteŋŋana, nga wazzeewo ensonga entuufu, nga baseeka bazitunuddemu abakulembeze ne balaba nti okubeera kwammwe awamu tekusaanidde kisingako okuteŋŋana, ne mu kuteŋŋana ŋŋamba talaq oba khulu, ekyo bwe kiba era nakyo kibeerawo mu bulungi, tewabeerawo era buliyogaano. Ebigambo ebikakkanya munno mu ngeri y'okuvuma, mu ngeri y'omujerega, mu ngeri y'okumuswaza, bigambo bimenya omutima gw'omuntu. Naawe kirabe ng'obadde oli awo omuntu n'akuvuma, musajja gwe oli musiru, musajja gwe oli mubbi, musajja gwe oli mulogo, musajja gwe oli munnanfuusi, musajja gwe oli kibi nnyo nnyo nnyo, kisajja gwe we wakafa olumbe wa. Ebigambo ebivuma ebimu tuyinza obutabyogera ku TV naye mubimanyi era biwulirwa nga byogerwa era nga babituvuma akasajja ako kaseeka ako. Ebintu ebifaanana bwe bityo bimenya omutima gw'omuntu okuviira ddala munda omukwano gye gusibuka mu mutima. Kakati omukyala bw'avuma omwami bavuma ne batatya na kutya, nga n'oluusi omukyala ono yafumbirwa seeka naye n'atamutya, n'amuyisaamu eggaali ekigambo ekinene namugaali balaba makanzu munaawe oli seeka. Ekigambo ekyo kati seeka ono bambi akakkana, balaba makooti mbu naawe oli musajja, balaba mpale mbu naawe oli musajja. Ekigambo ekyo kiba kya muvuma, ekimuyingirira ddala munda omukakkanya ne kimumalamu amaanyi. N'osanga omuntu tayagala nakkola, n'osanga omuntu ne bw'aba asoma okusoma kumulema, ne bw'aba alina kyakola kigaana, ne bw'aba alina kyalowoozaako ekikulu ekizimba amaka n'obulamu nakyo kimulema. Lwaki? Olw'ebivumo omukyala byamuvuma, olw'ebivumo omwami byavuma mukyala we, n'osanga n'awakati yafumbye kubanga agwamu amaanyi. Noga omukyala yabaaki? Mukyafu, takyafumba, takyefaako, yenna wadde akazigo tasobola kesiiga, naye nga ki ekimugaana? Kivumo. Olw'okubanga ebigambo ebibi bizito nnyo era byonoona emitima gyaffe ne bitta amaka gaffe ne biteekawo obukuubagano obuyitirivu ennyo ennyo wakati waffe. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ky'ova olaba yayogera ebigambo ebinene ku bigambo. Nabbi n'atuuka okugamba ti man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, omuntu yenna Allah gw'asaasidde ng'alinamu imaani ng'akkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero nga yasiramuka
nga muntu alina omutima ogw'obuntu ogw'obukkiriza ng'akkiriza Katonda we yamutonda, falyakul khaira, omuntu oyo kirungi yekuumire kwogera ebigambo ebirungi. Bwabanga tasobodde kwogera bigambo birungi, nabbi atuwa amagezi auliyasmut oba asirike. Hadithi eyo n'ebigambo ebyo bya nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam bikulu nnyo bitubuulirira mu nsonga z'amaka gaffe. Omuntu alina kwogera bigambo birungi. Ebigambo ebirungi bye bigambo ebizimba, bye bigambo eby'okuwabula, bye bigambo ebizzaamu amaanyi, bye bigambo ebizzaamu essuubi. Omuntu omugamba gumiikiriza, Allah waali, embeera ejja kukyuka, tujja kugaggawala, atofaayo, gwe gumiikiriza, kozesa ekyo ekitono kye tulina, tukole bwe tuti, tukole bwe tuti, wano tujja kuyitawo, kangende waagundi nkole. Ebigambo ebirungi. Ne munno n'otamugamba bigambo bibi, nabbi byagaana nti bw'oba toyogedde ebyo ebigambo ebizzaamu mukyala w'amaanyi, mukyala wange tofaayo, nze nkwagala mu mbeera yonna, mu nnaku yonna, oba mu bulwadde, kubanga abantu bakyawa bannaabwe mu bulwadde. Musakyala wamuwasa mulamu, omwami wamufumbirwa mulamu, n'afuna ekirwadde ne kimusalako, n'agongobala ne kimusalako, n'afuna ebizibu, n'afuna ekikulu kuto, n'otamusuula, n'omanya mukyala wange mu bulwadde ne mu bulamu. Yakyuka mu mbeera ze, takyali oliwo wamuwasizanga muwala, naye n'osigala ng'owangaala naye mu mbeera ate ennungi nga tomuvuma. Ebigambo ebitali birungi biba byakukkakkanya, naye kikazi ggwe. Ze ky'ova olaba wantama, oli kino. Oli kino, oli kiri, oli mukyafu, gwe gukyafu, gwe owunya n'okuwunya. Omukazi aggwaamu amaanyi, wallahi, aggwaamu amaanyi. Waliwo engeri ennungi, bw'oba ng'oyagala mmuyamba, afuuke ekyo ky'oyagala, nga tatuuka mu buyonjo bw'oyagala. Osobola omuyamba okubeera omuyonjo nga bw'oyagala. N'omuyambako okwoza, n'omuyambako okumulaga nti kino kiba bwe kiti. Abantu abamu balina obunafu. Busobola obbavaamu, naye enkwata esobola okumulemezaayo. Naye toyanguwa kugamba munno bigambo bibi. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yabigaana. Waakiri sirika, naye omukazi tomugamba kigambo kibi. Naddala bwe wabalukawo obutakkaanya wakati w'abafumbo. Abafumbo batera okukozesa ebigambo ebibi ku sayidi ey'omwami n'ey'omukyala nga beevuma. Batera okwevuma n'okwekkakkanya n'okwerangira obumogo obuli ku mibiri gyabwe. Ky'ova olaba oli mulema, nze sikwagala, natomera, natomera, wansala, oli mulogo, maama w'omulogo, ewammwe balogo, musamira, temulina ddiini, temusaala, muli bakafiri, n'ovuma. Allahu akbar. Munsonyiwe, bigambo binene bye mpisaako, naye era nina bye nsigaza. Ate nga byo binene nnyo, n'enjalo bbawo ekifaananyi nti si kirungi kuvuma. Omuntu ne bw'aba ali ekyo, naye gwe wasalawo n'omuwasa. Kati bw'oba oyagala omutereeza, ate eddiini etuwa amakubo n'obuntu, amakubo g'olina okuyitamu okumuyamba okuluŋŋama n'okutereera. N'olwekyo omulabi waffe omulungi, leka kuvuma munno, omuvuma obumogo bwe. Tomuvuma bumogo, wabula muyambeko okutereeza. Ebigambo yogera birungi. Bw'owulira nga tosobola kwogera kirungi, gambo kirungi, insha Allah, alhamdulillah, Mungu ajja kusaasira, tofaayo. Bw'oba tosobola kwogera bigambo birungi, olabika bulungi, anze nkwagalirayo mukazi wange, wadde kino kiri bwe kiti, nti naye nze nkwagala nga bw'oli. Tosobola mmuzza amaanyi ng'oyogera ebigambo ebirungi, sirika. Ge magezi eddiini g'ekuwa. Naye abamu tuyiseewo ne tuva n'okuvuma bakyala baffe n'abaami baffe, ne tutandika okuvumiramu n'abantu abatabiriimu. Bw'okyankalana ne mukyala wo oba omwami wo, bwe mugenda okuvuma n'ovumiramu ne kitaawe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akonno kabenje kanene era kibi nnyo.
kibi nnyo okuvuma taata wa munno. Kubanga ne yajja kuvuma owuwo. Era ebiseera ebisinga bw'ovuma maama wa munno, mulabe ndaba ne maama w'omulogo. Kye ekiddako. Era ne yajja kugamba n'owuwo naye mulogo. Kubanga bifuuse kwetaasa. Bannange tuleme kuvuma. Tusuke ne kubannaffe, tuvume bakoddomi baffe. Tuvume basezaala baffe, ne bannazaala baffe. Tuvume ekika kyonna. Abewammwe bonna bayaaye. Ewammwe bonna muli bayaaye. Si kituufu. Abantu wabaawo ababiina abalungi. Naye kaakati ggwe olw'obunyiivu bwo n'okukyankalanako ne mukazi wo osazeewo okuvuma. Eryo nnebbwa erivuma mukyala wo oba omwami wo n'ovuma abeewaabwe terigenda kumuva ku mutima. So nga muzadde abaana toli mwetegefu na mukazi mmota agende era naye tagenda kuvaawo. Musigadde mwenna emyaka gyonna newadde mutambula mwenna ne mugenda ne mukola bye mukola ne mudda awaka. Omukwano tegusobola kuddawo nga bwe gulina kubeera nga bwe gwali mu kusooka. Lwaki? Olw'ebivumo ebingi by'ovumye munno. Kati ky'olina okukola ki? Kwe kugenderera ebigambo byo n'otamala gavuma. Tovuma. Lwaki ovuma munno? Lwaki oyogera ebigambo ebibi ku munno? Yogera ebigambo ebirungi. Abantu bavumye bannaabwe ebigambo ebibi ne babavuma ne mu mbugo. Ensonga ezababiri ezitavaayo okujjako nga zitegiddwa abantu babiri, owokusatu abeera ssenga oba kkojja, abantu bana. Naye ensonga ezababiri ez'omu kisenge abantu bazeevumiddemu ne batuuka n'okuziteeka ku TV ziri ku social media zitambula butambuzi nga bwe zaagala. Nedda ekyo si kituufu. Ate ensonga bw'ebanga erimu ensonga ennene eyeetaaga okubeeramu omusango gwa poliisi, oba oli yakutte omwana oba yakoze ekintu bwe kiti, poliisi ensonga n'emala okugifuna, keesi neggulwawo ne bigenda mu mateeka. Mubikomyawo biggwe. Ebyo biwedde, omusango gutambule, oli avunaanibwe. Naye abantu okusigala ng'amaka mugasensula busensuzi, ne muvuma ne muvuma ne mujolonga abantu bano. Ate nkya bandibadde basobola kubanga omusango bwe gutuuka ate kkooti n'esalawo nti ono yabadde mutuufu tayina musango. Obujulizi nga buvuddeyo ate nga mwayogera bino osanga ate muyina kwetonda ate tekijja kusoboka. Kati lwaki tetusirikawo? Amateeka ne gakola omulimo gwago okusinga okuvuma n'okwevuma. Ne mumaliriza nga n'akalembereza akandize maaso eri musobole okuddawo nga tekikyasoboka. Olw'ebivuma ebingi ebyaliwo, so bw'oba ng'osirise gwe maama w'abaana n'otayogera bingi, bw'oba ng'osirise gwe taata w'abaana n'otayogera bingi, osanga emyaka bwe giyita, kubanga bagamba time heals, ebiseera bijjanjaba ensonga. Ky'olaba nga kinene olwaleero bwe kinaayitako omwaka kijja kufuuka kitono. Iyi nsonga lwaki osanga ng'abantu beetonda oluvannyuma lw'okuyitawo kw'ekiseera? Lwaki yeetonda? Luli lwe waaliwo obukuubagano n'obutakkaanya yayogera bingi. N'akwata n'amayinja n'akasukira munne n'akola n'ebintu ebitasaana. Abalala babayiira empita, babasuulira empitambi, abalala babayiira omukojobo, babakola ebintu bingi ebyenyinyaza. Kakati n'oyo anaatuuka atya ate yeetonde? Ekivaamu ng'agugguba ng'enjawukana eyongera kusajjuka, tosobola genda mu maaso ga sezaala wo weetonde. Wavuma balo mutabani we n'omuvumiramu n'ovuma ne Nazaala n'abako n'obavuma, kati oneetonda otya? Tosobola. Ky'osobola kimu kudda mu kazi gokwo kutuula na kibi kyo paka Allah lwakujjulula ate akuvunaane. Bannange tulekeraawo okuvuma bannaffe.
tulekerawo okumokkola ebigambo n'okumala kwogera ebigambo ebibi ebitazimba ebitayamba naddala abafumbo ababiri abatudde mu maka gaabwe nga bateredde naye n'ovuma munno n'omuvuma obwavu wandimusabidde Allah subhanahu wa ta'ala amugaggawaze. Saba Allah akugaggawaze. Saba Allah atugaggawaze. Atujje mu mbeera embi. Ne fe gogena mu kibuga kola yoki. Banno bakola baguza amapoloti bakoze ki. Uli mwavu nze saakumanya nakutomera. Omusajja n'omukakkanya. Teri atayagala kufuna. Abantu bonna baagala okufuna. Baagala okugaggawala, baagala okulya obulungi, ayinza okuba agezaako, naye nga tannafuna. Naye gwe osazeewo oyogere ebigambo by'oyagala nga bw'obyagala, ebibi nga tebizimba. Omusajja bimumenya omutima, omusajja bimukakkanya. Ekyo tekijja kumuvaako yanvuma obwavu. Era abakyala bangi beebuuza, era nga bakaayana. Abasajja. Omusajja ne bw'omulabirira ne bw'okola ki ne bw'omwagala kale naliwo mu bwavu ne tubonabonera mu muzigo ne tulima ne tukola ki nga nina gomeseemu nyina olugoye rumu lwe tunyambala abaana lwe mbabikka naye olwafuna ku ssente n'awasa abalala ekyo kigambo ekitali kirungi ku sayidi y'abasajja era abakyala bakimanyi bakyogera era kya bulumi. Naye wali otunuddemu n'omanya lwaki abasajja bangi bakikola bwe batyo. Bwe babeera abaavu wadde mubeerawo ne muguma. Naye ebigambo bye mwogera mu kuguma biba bingi nnyo nga bibamalamu essuubi n'okubavuma n'obbajerengula n'okubakkakkanya ekiseera ne kituuka nga Allah amugaggawazza. Nagenda n'afunayo omuntu nga gw'oli ofumba tajja kukuta maama w'abaana naye ng'omutima gwe gwafa. Ezimu ku nsonga ezimuleetedde okuwasa omukyala oli si lwa kubonereza. Nedda laavuye mu ggwe yafa naye yafa lwaki? Kumuvuma. Bwe mwali mu bwavu weeyisa otya? Lwakubanga obwongo bwaffe butulaga nti tewali nsonga. Bw'obuuza omukyala omwami lwaki yakuleseewo babasuula mu mayumba n'abakyala nabo batuleka mu mayumba ne bagenda. Naye bw'obuuza omu ku bo lwaki walese omwami wo? Lwaki waleka mukyala wo mu nnyumba n'otambula n'ogenda? Kiki ekyavaako ensonga? Bigambo bibi. Omuntu akuvuma n'avuma n'abaana bo. Mukyala bo wamuwasaayi n'abaana. Ninukkiriza n'omuwasa naawe n'akuzaalira n'odda ku baana be be yajja nabo mu maka n'obavuma. Mugenda eri byanammwe temutegeera, mugenda kunyonoonera abaana oba bino wabizaala wa oba kale ebintu ebifaananabo ebityo bimalamu. Ebigambo ebibi bibi bisigala bibi tebizimba ate tebikoma kuba nti bibi bimenya emitima gyabo be mubigamba. Naye abamu tebalina busobozi kubaddizo tegeere nti yanyiiga. N'okolima, n'okolimira abaana b'omusajja, n'okolimira abantu be, okolima bukolimi, muli basezi, muli kino, muli kiri, era ebyana byo, kale nabyo bijja kulaba, kale bijja kulaba, kale era bijja kino era tebijja kufumbirwa, ne bwe binaafumbirwa, era ggwe mulizaala, temujja kuzaala, yemma muli baki, ebigambo ebyo ebibi bye byakulesa mu maka. Ebigambo ebyo ebibi, omusajja yali naawe, omukyala yali naawe, olw'okuba yali tayina wadda, Mungu bwe yamuwa ekkubo. N'afuna waalaga yakulekawo kubanga ebigambo ebyo byamuyingira mu mutima. Ebigambo ebibi bimenya amaka, bitta omukwano n'enkolagana kubanga oba tokyalina kyoyogera naye munno, omutunuulira nga tolina kyoyogera naye, ate bwe lutuuka ku bantu abasirika ate kiyitirira kubanga omuntu asirika omuvuma n'asirika gwe n'olowooza nti ekivumo takiwulidde nakiwulira
Nenga munanga achimize ebera bulo najimira ne sigala mutima gwe. Nenga achitegedde omuvumye. Omuvumye ebigambo byomugambye bibi. Chovola bagotoli gaggawala erojja kufango limwavu kasajja gwe era nalaba kati mu Allah bwa musumurura nafuna yaka kadde kasente tomusubira kumalaga kuwako. Mwe mwasiga obukodo mbifuba bya mikwano jamwe. Olw'ebivumo bye mwabavuma ne bwakwata etaano ng'ayagala ojjukuwa ajjukira ebivumo bye wamuvuma mu bwavu ebikolimo bye wakolima era tojja gaggawala bwotyo bw'olifa kasajja gwe ne gw'ovuma ye bbaawo gw'oli naye oyo gw'okkakkanye taata w'abaana bo gw'osula naye mu kitanda ate tonobye kyovulanze ate bintabula. Ekikuvumisa mukazi wo kiki ate nga tomutadde omuvuma omukakkanya omujerega leero nno ggwe okola biki singa wabirese kale singa watudde awaka kisingako oyenjeera n'oyenjeera lwaki mumala mu bannammwe amaanyi ate enkya bw'afuna mbadde ndowooza wani mpaddeyo maama Sumayi olukumi mpaayo transport naawe asinziire ku kyokkuwa. Lwaki mwogera ebigambo ebibi? Mwogera ebigambo ebirungi ebizzaamu amaanyi. Insha Allah. Allah akutere mbaraka. Abantu bangi balwanye. Ne batoba. Ne Allah n'abayisaamu ne bagenda mu maaso. Nze ky'ova olaba nnina engombe egamba. Munnange bw'ambuuza ekintu. Ne mmuwabula. N'agaana. Nagendera ku ye kyasazeewo ekikye bwe kiba nga kyasazeewo si kibi nga si haramu kufa abasiraamu nga si mbizzi si mwenge si riba n'ebirala ate muwagira ku kyasazeewo naye kibi abantu munno bw'asalawo okukola ekintu n'omuwabula nti mu kifo ky'okutunda engoye tunda ngatto n'alemera ku kyengoye gw'ate taata w'abaana onyiiga bunyiizi kale nakuwabula wagaana kati walere laba ssente zonna ozitta busi nedda bw'aba agaanye nga kyagendako nakyo kirungi mukyala wo muwagire musabire dduwa sigala ng'oyogera bigambo birungi ssente ne bwe ziba zifa kubanga njalo kutegeeza waliwo bangi abagaana endowooza zaffe ne bagenda ne bakola emirimu gye tutaagala nga tetwagadde naye nga mirimu mirungi ne bamaliriza nga Allah abawadde riziki nga bagifunye ate nga ffe riziki yaffe ekendedde ng'ate tulina kugenda ajati munnange mbadde ndowooza nti mpaayo akakadde ne gwe towulira ensonyi okugenda osaba omukyala ssente oba akuwa omutwalo gwe nga wamunafuya wamukakkanya tewamuwagira tewamusabira gwe tofuna ensonyi okusaba haji ssente nga wamumalamu amaanyi abasajja bangi agenda okukola engoye omukyala n'azinyika mazzi tojja bikolayo nze yojja okola saagalayo era nze ebyo sibyagala mutambudde bantu bangi batambula bagenda mu basawo abalogo naye kibatwalayo sibalina bulwadde naye aroga mulimu gwa bbaawe tayagala agukole akole emirimu emirala anaakola busawo bwokka nadde asobola okukola kino asobola okukola kiri wano yalina workshop nga bookya ebyuma agendayo kyebyuma nze obusawo saagala abukole kakati kiki kyoliko omusajja oyo osuubidde alemeddeko agenze mu busawo bwe akoze omulimu gwe wadde togwagala ogusabira bubi ogutambulira ogukolimira Allah n'amuwaayo riziki n'agifuna osuubidde omusajja oyo ayinza okulaba obulungi oluusi obukodde bwe tuvunaana bannaffe buliko ensonga emabega eno ezibuliko bannaye muwagire bannammwe bannammwe mubazzeemu amaanyi ne bw'oba ng'ofunye obutakkaanya naye oba mufunye okwawukana naye noonya ekisinga obulungi ky'oba oyogera bw'owulira nga tolina kirungi waakirisirika tobaako ky'oyogera
Naye abantu bangi tubawa ekitiibwa ne bwe bagenda okwogera mu maka ate ebigambo biba bibi byerere. Kyovola abaga nti abafumbo batambula mu mmotoka baabasirise kwolabira abafumbo nga bali mu mmotoka omwami n'omukyala kusirika. Baba tebalina kye banyumyako. Buli omu aba munyiivu, ono bw'atunuulira ezibayitako, ono bw'atunuulira boode zigenda, bw'atunuulira abagire. Paka lwe batuuka na parking ono n'avaamu ne salamu oluusi tebajjeewa buli omu n'agenda. Tewaba kwogera. Lwaki? Lwaki teboogera? Tusaba Allah atuwa okwogera ya Rabbi. Naye nga twogera ebigambo ebirungi. Naye bwe banga tolina birungi, afazaali sirika. Weewale okulumbagana obumogo bwa bbaawo. Tomalaako. Musajja gw'oli mwenzi. Musajja gw'oli kino ne bw'oba okimumanyiiko. Si engeri ennungi ey'okwogera amabwage. Ku social media bijjudde. Ate nkya n'osanga ate omukyala yeegayirira akomewo. Ate omwami yeegayirira omukyala akomewo. Naye nga yamuvuma, yamuswaza, yamwambula. Nga lwaki okasuka omubiri gwa bbaawo ku social media? Oyo gw'olaba boyfriend wadde yakunyiizizza, teyakuwasizza. Naye temumanyi bulamu gye bulaga, ebintu tebikoma wano. Mulemye okwefumbirwa mu myaka gino gye mubaddewo ne mutandika okweswaza. Ate myaka 30 nga mwenna mukoze eddalu liweddeyo. Tukole eddalu. Abavubuka, okoze eddalu, eddalu liweddeyo, emyaka 45 yagala okusetolinga. Ate ogenda okunoonya omukyala ng'oli Fatuma gwanyiza gw'olina okunoonya. Yalina okuba mukyalawo. Naye wakwata omubiri gwe n'ogussa ku social media. N'omuvuma bwali omulogo, bwali omusezi, bwatalina kyali, yasenga erukalu, yakola ate. Ebivuma ebyo bye tuvuma ku mibiri gy'abannaffe okubakkakkanya. Ate n'omaliriza ng'ate gw'onoonya. Buli bwali busungu. Bannayo busungu tebutukozesa nsobi. Kyovola bannabbi waffe sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti ow'amaanyi si yo yakuba omuntu ekikonde n'amuyiwa amannyo. Nedda. Innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Ow'amaanyi y'oyo asobola okwefuga ng'anyiize. Ng'afunye obutakkaanya ne mukyala we, ng'afunye obutakkaanya ne bba, n'aba ng'anyiize, amunyiigidde, amukyaye, amunyiigidde olunyiigiro olusembayo, naye n'afuga obusungu obwo. Okufuga obusungu mulimu ebintu bingi, naye ekisinga obukulu emikono n'olulimi. Mu kiseera ky'obusungu ebintu bibiri bya bulabe nnyo. Omukono. Emikono gino gya bulabe kubanga gisobola okukuba, gisobola okulwana, gisobola okutaagula, n'oyuza ekkanzu ya seeka, n'oyuza ekkooti ya bbaawo, n'omukwata empale n'ozimwambula mu bantu. Kubanga onyiize, osobola okuyuza olugoye lwa mukyala wo n'omukunamya mu bantu, osobola omukuba n'omuleeta omusaayi. Poliisi n'ekusiba ne bakutwala eruzira. Osobola omukuba n'afa. Nakyo kisoboka. Mwerwanyalwanya awo n'okuba omuntu awabi nga togenderedde, owooza sigenderedde ng'omuntu afudde. Ogenze ku mada. Bintu byakusaagirira. Nabbi kyatugamba nti mufuge obusungu bwammwe. Naye mu busungu obwo mwekuume emikono n'olulimi. Kubanga mu busungu n'olulimi luno lusala okusinga ekitala. Olulimi lusobola okuvuma n'okujerega n'okukakkanya omuntu n'akukyawa ne sekukyawa. Ne mudda eka n'azaala abaana, n'afumba emmere, n'ayoza engoye naye nga yakukyawa. Muddeyo mubabuuze. Bwoba n'abanga ddala mubakutte bulungi abakyala abo n'abaami bammwe bajja babuulira nti mbutuufu nnakukyawa. Kiki waŋŋamba bw'oti ne bw'oti? Ate bagamba ekigambo kyerabira mwogezi.
ekigambo kyerabirwa mwogezi gwayogedde ekigambo osobola okyerabira bakubuuza ekigambo nga mu butuufu tokyakijjukira abasinga bonna abavuma ebigambo bye bavuma leero enkya batabijjukira naye omuntu eyakuvuma ekigambo ng'oli mwana muto osoma P4 n'essaawa eno okijjukira yakuvuma ekigambo n'avuma kitaawo n'avuma maama wo n'avuma muganda wo n'essaawa eno ekivumo kye yamuvuma okijjukira kyerabirwa mugambi naye omugambibwa ye takyerabira asigala akimanyi ku mutima ne bw'asigala aseka naawe tayinza kukyerabira tukuume ebigambo ebigambo bimenya amaka bimenya emikwano bimenya obufumbo ate bisajjula obutakkaanya kuuma ebigambo byo tomala googera buli kintu olulimi luno lw'olaba lusobola okuwanika n'obeera taata ow'ekitiibwa Allah asaasira abakyala aboogera obulungi kuba bba baabwe nanze bannange seeka wange nze tonjugirira ku seeka wange nze balo wange nze owe wange ng'ebizibu byabyemanyiddeka naye ng'ebisigadde alwanirira ani naye olwaleero olwogera ku bbaawo ng'otandika baayogerayo kimu ng'oyogera ebibi 10 teri kalungi lwaki tonoba n'ogenda ate toviira musajja omuvuma omujerega omukakkanya oyogera bibi byereere ku ye bwe boogera ekibi kimu ku mukyala wo n'oleeta 10 ate tomuta ebigambo biwanika bw'oyogera ku munno ebigambo ebirungi afuuka wa kitiibwa abantu bamutegeera bamwagala musajja mulungi kyova olaba ba MP abeesimbawo n'abalala ab'ebyobufuzi bafuna ababoogerera yeeyo gye batuula eyo gye banywere ebyokunywa byabwe ne gye batuula ne balya emmere yaabwe ne gye bazannyira emipiira n'emizannyo bafuna ababoogerera omusajja oyo mulungi kale yakola kino omusajja oyo ali bwe bannange ayamba bannange alumirirwa bannange n'asobola okufuna eddaala n'afuna obwemuppi ne bamuwa akalulu naye nga bakamuwadde lwaki lwamwogerako bigambo birungi ebigambo ebirungi bisitula n'amakaago bisobola okugasitula ekitiibwa ky'amakaago kisobola okuba nga kiri waggulu olw'ebigambo ebirungi byogera ku mukyalawo bannange hajjati wange nze ono wange era nze temumwogerako ok waliwo ebyamaate bye tutoogera naye okwogera obulungi ku munno kisitula amaka waliwo abantu nga ne baba mu nkuŋŋaana boogera bulungi ku bakyala baabwe era ne muvaawo nga mumanyi nti bannange abo baamala bayina essanyu bayina emirembe bayina enkolagana bannange bakwatagana bannange naye nga ekyo ekitiibwa bakibawa olw'enneeyisa yaabwe mwami gwe olina ekitiibwa naye ekitiibwa ekyo kiva ku ngeri gy'oyisaamu mukyalawo ebigambo by'omugamba kyekitiibwa ekyo ky'ofuna ebigambo by'omwogerako kyekitiibwa kyo ky'olina yogera bulungi ku mukyalawo naawe mukyala gwe eddaala lyo n'ekitiibwa kyo by'ebigambo by'oyogera ku balo era kwe tubapimira omukyala yenna gwe muwulira ne bw'aba anyiize omwami ne bw'aba yasobezza mukyala gwe andaba omusiraamu naawe yenna ayagala obulungi n'okuluŋŋama omwami ne bw'aba asobezza omukyala ne bw'aba asobezza fuba nnyo noonya ebigambo ebirungi by'oba okozesa muleme kunoonya bibi byokka ekyo kyekitiibwa kyaffe kubanga omwami ne bw'aba azzizza omusango omunene ng'ogenda kwawukana naye
Ato ogenda kweta agomulala jokuwa. Oba omwami afudde. Ojja kweta agomulala jokuwa. Oddemu afumbirwe. Naye ono afumbirwa ani? Ani anakuogereza? Nga weyo noona dda ku social media. N'ogenda ku bifaananyi. Ne weyo noona. Kubanga byovuma omwami wo. Nango jabi mvuma. No one is perfect. Wadori yakoze chiri. Nena ange sima nche nja kora. Nyinza nango gwa munsobi. Tusaba Allah tukume nsobi. Na yinsobi yeyo jakoze. Na yebu oche wajom muruma. Wajom muvuma. Wajom mukomele na misumari. Wajom muisa. Ate muera videnti. Ate mulina abana. Oyogera ebigambo ebibi, ovuma, okakkanya, ojerega, ate weerabidde. Nti olina abaana. Abaana bakula. Bakadde baffe tebaayogeranga bigambo bibi wali baana. Kubanga abaana babiwulira ne bamanya toyagala maama waabwe, toyagala kitaabwe. Era wamuvumye kino, wakoze kino. Eno mu bukulu, abantu bangi ne bayomba omwana, tasobola kungulira sukaali, tasobola kugula sabbuuni. Abaana tebandabirira, tebasobola kulabirira. Baakulaba kuwulira bw'ovuma nnyaabwe. Baakulaba kuwulira bw'oyogera ebigambo ebikyamu awaka. Ne babikoowa, ne babitamwa, kubanga n'abaana baagala ebigambo ebirungi. Nabo ebigambo ebirungi bibasanyusa. Gubando chimanyi nti omwana omuto na yomu anako chimunyumira. Era chimuzamu amanyi. Omwana omuto ne bwawandika na wandika ensobi. Nomuga nti haa masha Allah masha Allah. Webali nyo alhamdulillahi bannange. Ngo ina handwriting ennungi. Ngo ebigambo bye ebirungi bizamu amanyi. Omwana asanyuka. Adadi mpa penso nyongere na mpandike n'ebirala. Mpane ebidala mpandike, wachi omuzizamu amanyi. Nebo mga ato inabiyo koze, tobi manyi, tobi sobola. Omwana anyiga, elabi sura ona agenda, na yenge mfufu yenaza nyireyo. Ngabwe chiri kubana, naba kuru wetuli. Tuogerebi gambe bironji. Tusoboro kunyweza amakaga fe. Noga Tereza. Nebo tuba angatunyize. Waze wobutakanya wakati waffe. Tuleme koze sabigambo biongera nyafa kugaziwa. Kubanga wadde munyigaganye. Noyogere bigambo ebibi olunyafa luongera kugaziwa. Tunonye bigambo biongera kufunza lunyafa. Tusobole okubeeranga tutereza. Barakallahu fiku. Tuleme koze sabigambo mubutakanya. Ng'ebyo okwerwanako. Tukozesa ebigambo ebibi okwerwanako mu butakkaanya. Bw'osalawo ovume munno ekintu ky'omanyi nti si kituufu omukakkanye okakkanye ab'ewaabwe kubanga weetaasa. Oyigwe mulaba musezi azuukuka ekiro oyigwe mulaba mulogo yakoze kino ze namulabye yagize de naye ng'okimanyi si bituufu. Obyogera ku mwami wo, obyogera ku mukyala wo naye olw'okuba onoonya okuvaayo mu lukiiko. Oluba tuuzizza, olwa famire, oba olwawa, oveyo nga gwe muwanguzi. Noddira ebintu ebikyamu byonna ebikyafu n'obibikka bbaawo, ebikyafu byonna n'obibikka omukyalawo, naye ng'okimanyi si bituufu. Enkya mugenda kuddayuka babiri. Ne bwe munaaba mwawukanye mulina abaana ababagatta. Ne bwe munaaba mwawukanye enkya wajja kubaawo obwetaavu obuddiŋŋana. Ate ng'otandika nsonyiwa nali mbyogera kwetaasa na kusinga. Naye kituufu nkimanyi mbutuufu toli mulogo. Era toli mubi. Era toli mubi. Era sigama nti tomalaako. Oli mwami mulungi. Mukyala gwandaba. Mwami gwandaba. Mu mbeera yonna ey'essanyu. Ey'obulumi. Ey'obutakkaanya. Ey'okunyiiga. Fuba nnyo. Okozese ebigambo ebirungi ebizimba era ebigatta bwoba tosobodde awosirikawo. Tokozesa bigambo bibi ebikakkanya ebijerega ebitoniya ebivuma okusobola okuyita mu mbeera gwe gy'oyitamu
kubanga ekyo kyonoona ebiseera by'ebyomumaaso n'ebyabaana bo n'abazzukulu. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abakuume era atuwe ebigambo ebirungi ku lulimi ebijja okuzimba amaka gaffe n'obulamu bwaffe fenna tubeere mu ssanyu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. حسبي ربي جل الله.